zibadde zigenda kuwera sawa nga 3 akawungezi kegguro. Abatemu b'emmundu basindiridde motoka y'omusumba wa House of Prayer Ministries International Makerere Chikoni, Pastor Lozias Bugingo, era dereva we Richard Muhumuza gamutiddewo okusinziira ku poliisi ono omulambo gwe gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago. Era n'omusumba Bugingo n'addusibwa mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma lw'okufuna ekiwundu ekitonotono ku kibegaabega kye ekya kkono. Amangu ddala ng'obutabu buno butuusewo, poliisi yatuusa mu kifo kino Namungona Zone 2 Kasubi mu masanganzira ga Bwalakata. Wabula ffe we tutuukiddewo ku makyanga, poliisi esazeeko ekitundu kino nga tewakyali akkirizibwa kusala ng'embeera ya bunkenke. Twogeddeko n'abatuuze b'omu kitundu abeerabiddeko n'agaabwe ne babaako bye batubuulira. Mu kaseera ako n'abanga bodyguard we yakoseddwa, naye nga kibi nnyo mawulire ga nnaku kuba nti bodyguard we yalugendeddemu. Tekyamusa munoonyi nti omusumba akola ki? Omusumba akyaliwo, akyali mulamu. Yakubye sayidi ya passenger, yakubiridde sayidi ya passenger nga bamanyi omusumba wa igyo bakubye, kuba tageti yaabwe yabadde yakuba musumba nze okusinziira nga yanakirabye, kuba akozesa nyo lino kuba abeera aviira kukola pulogulamu aberungujja, akozesa nnyo oluwotu eno. Kati omutujju yadde amulindidde wali kipande kiri kyemmanyi, bwe yamaze okumukuba musumba yeyase wansi wa steering, amasasi ne bagafukirira ono gaaweza amasasi agasukka ne mu 10 kuba gaavuze nnyo, banze nagawulidde teyafulumye mmotoka ku lw'okutya ono nayo kwokunja ennyo. Yo omuntu eyamukubye yabadde amulaba, nagezaako kuba ampuse yenene yawa amutomera omutujunduza n'adduka nga kirira wali wansi bayita bawalakata wansi awo gayagala mmutomera, n'atereza butereza mmotoka n'agolola paka Mulago gye yaddusiza oyo bodyguard we gye yafiiridde, yatuuka e Mulago nga bodyguard yafudde. Piki yo saagirabyeko, eyo piki saagira ewabala ng'ayo omuntu bano ababooda bakolera awo bagayo omuntu yaddusa kirira awo wansi bawalakata road ng'alina n'emmundu. Piki yo tebaagirabyeko, yabadde alina mundu. Yakozesa kukuba amasasi mu bbanga era nga kirira awo okugezaako okukola ki, okukanga abagezaako okusemberawo, tebatusobola kuyingirira sasi. Musumba wange Bugingo kyekikumu ekyokuyiga alina okuta emmotoka ye agitambulyemu n'abantu abawera. Kati singa Bugingo yabadde si yabadde avuga, yabadde Bugingo awona, singa abadde saadize eno omubiruro ogusemba Bugingo abadde awona, naye kyadde ensobi dreva gwe bakubye amasasi, masasi ne gamukwata zabadde mu ssaawa awo nga 3 kubanga ffe twadde tuvuddeku wano kubanga ofiisi yaffe eri awo ku lusalafu, katwali tuvudde wano wali kumuvule tuyise kumuvule wali saawa nga 3 awo kati tulimbya ffe tumanya nti ayi kati kubanga tubeera ku ground okuuma abantu baffe twagenda okuwula nga tuwula subaru ezibwatuka bwatuka ezo. Kati after nasi okufuna information nga waliwo ankubira ti pasita Bugingo bamuse kozi bamuse ti bamutiddewa olinga ngamba nansana maanyi ayo yanga nfuna essimu endala nti bamutidde ate ku Bwalakata era ntambulirawo kati mutambulirawo tukyatusanga omwana wa booda akanikira wali eri nitumugamba mwana gwe kubanga ffe oyo mwana teyebaka abantu teyebaka bakanika pikipiki wali nitusanga tumubuuza nti tewali mwana mutabani kyeki abadde wano nti wange tubadde wano naye naffe tubadde tutegedde naye oluvannyuma ennyo tugenza okuwula nti pasita Bugingo bali batta ne driver we biye bamukubye kubanga amoka pasta jivuze kiwazima natwala nki driver we wa Mulago era wavudde yombu mbunga tula ndwa atugide wande kya wadi pc kati ubanyime nyo tubela wanona tubela ko questioninga ko questioninga ko questioninga a sesuite nga ojimanyi ne responding lawo kubanga abaze bayitirive ekirecho era nga ono okambya danti waliwo battle. Police ngeita mwami ko mogezi wayo mu Kampala ne emirwano luko esigire akakasizo obulumbaganyi buno era n'akakasa n'okutoloka kw'abalumbaganyi abagezezaako okutirimbula Bugingo. Kigambibwa nti omusumba Pastor Lozias Bugingo yalumbiddwa omuzigu atanategeerekeka nga ono yabadde n'emmundu era n'awerekera amasasi ku mmotoka gy'abaddemu ne bodyguard we Muhumuza Richard. Amasasi gano galumizza bodyguard we bubi nnyo era mu kaweefube y'okuba nti namutaasa emmotoka yavugiddwa mpaka ku ddwaliro gye bamutegeezezza nti omu munne gwe yabadde naye yamaze n'afa. Omulambo gwagiddeyo ne gutwalibwa mu ggwanika era ng'okunoonyereza twabakanye dda nako. Ono era ategeezezza nga bwe batandikidde okunoonyereza nga beeyambisa kamera zaabwe enkesi, wabula n'avumirira eky'abantu okusalimbira ewagudde enjege
ekitataganya okunoonyereza. Okunoonyereza twabakanye dda nako nga mwe muli okugenda wabadde embeera eno n'emmotoka okugisigaza ng'ekizibiti nga kw'otadde n'okutandika okwekebejja kamera zaffe enkesi okuzuula baani abali emabega w'ekikolwa kino. Wabula bwe twabadde okugenda wabadde enjegendo twakizudde nti abantu bangi babadde bataataganyiza ekifo kino. So bwe tusinziira obategeeza nti mulundi omulala abantu beewala ennyo babaawo embeera eya bulijjo etali ya bulijjo bategeezeko abo ebyokwerinda tusobole okuba nti nno tudduukirira ekifo ekyo ne tukuŋŋaanyako obujulizi ng'obudde bukyali obuyinza tuyambe mu kunoonyereza. Ategeezezza nti wadde babadde bakendezezza ku bulumbaganyi bw'emmundu, bakyalina omulimu gw'amaanyi okulondoola emmundu ezitali mpandiise naddala ezo ezibbibwa kuba zirina mu mateeka ezijjibwa wabweru w'eggwanga n'eziva e Karamoja. Ekituufu enteekateeka eyo eyambye era bw'ogeraageranya obumenyi bw'amateeka obw'emmundu bwe twalina emyaka ng'ena3 emabega si bwe buliwo essaawa zino. Buli isolated ng'oggyeeko obulumbaganyi bwe tufuna okuva eri mu Batujju ne mbayeekera mu bitundu ebyesudde Kampala ne obulumbaganyi obutera obubeera e Karamoja obw'ebisolo, okutwaliza awamu ebikolwa ebyefujjo ebyokukozesa emmundu bikendeddeko mu Kampala. Ng'oggyeeko eziri mu mikono emituufu ezikozesebwa obubi oba ezibbibwa mu mikono emituufu ate n'ezikozesebwa obubi. So embeera eyo ekakkanye naye era nga bwe nkutegeezezza emmundu nyingi zikyali eyo nga tezinawandisibwa ate nga bwe ziri mu ggwanga. Ez'abakaramoja abo abalumba bannayuganda okuva e Kenya oba okuva Uganda okudda e Kenya tezinawandisibwa. So n'ez'Abatujju bano n'abagwira oba ebiseera ebimu bakozesa n'ezibbiddwa ku basirikale mu butuufu. Bwe tukoledde eggulire lino nga tewannabawo kwogera kwonna kutongole kuva ku musumba Bugingo paka kati oluvannyuma lw'enjegeno okugwawo eyagenderddemu ne ddereeva we. Kigambibwa nti abaakubye Bugingo amasasi babadde ku pikipiki. Wabula nga n'obutemu bw'amasasi obuzze bubaawo ababukola babeera ku pikipiki. Obutemu bw'amasasi obubadde bwakasembayo bwakolebwa ku mugenzi Ismail Access ng'ono yakubwa amasasi mu mwezi gw'okutaano omwaka oguwedde agamujja mu budde. Ibrahim Sabunya, Delta TV ya Masukkulumu.